Kati ya tugambie kuchintu chine cha dola na tugamba nti abantu abawagira okutwaka bali nga abasiga kato kulinya kwa dola na abawagira bonna chavira kuchi ku okutwaka jebaleta ne scaringa abazungu abandi bade bajane batuletera dola nelinya na gamba tajja kugumikiriza nabana abantu kagamba bala batukoza makubo ne bagocha nibono n'ebintu by'abantu tajja bagumikiriza n'agamba tuino kujja mangu tukole eteeka eriba kugira naye aweva ba members abamu bagambye eteeka tebalikiriza abantu bakyaliganye kulokuba bijja kukwatiramu n'abantu abatayinaki musango n'agenda mu maaso n'atugamba nti wakiriwe tuba tuganye tusubira n'okulitwala mu referendum okubuza abantu kicya bakolaki kyebagala. Yayogedde ku nsonga y'amasannyalaze, eyo nsonga nkulu nnyo bwe tunaabeerawo okutumbula ebyamakolero. N'agamba ebibbiro ly'amasannyalaze kati tuteekwa ddimala, ery'e Bujagali lijja kuba redde n'ery'e Karumu. Ebintu by'okwongeza districts ze tugabaagaba ku lusiniya nazo ziyimirire. Ne ssente z'abaana abagagga bafugwa okufulumya obufulumya dola. Nga sente ze batukolamu ne ze batunyunyuntamu tebaziza muntu wa wansi. N'agamba tugenda kutumbula ebyobulimi mbangu ddala, tuleete abantu abasobola okulima ku large scale nga bulijjo bwe mbadde ngamba. Gavumenti teyinza kugamba muntu wa bulijjo kuteeka sente ze mu kulima nga gyo toteekamu. So kutukolera ekkubo lya maramu ne weba first class baba batuwadde ebyoya byaswa. Yensonga lwaki n'agambye bannaye ffe ab'ekibale batukolesanga opena. Fwe kugulawo kubawa bululu ngabalala basigala bafunamu services kale nayisibwa bubingo omubaka.